nenga nze musinga emyaka nga buli kimu kimusinza okujjako irimu n'obukujukuju n'essente ebyo yali abinsinza nakati niwe twalize nga mu kibiina nze musinga emyaka n'ebiragiro kati yandagira nja kwebaza abateesiteesi bemala nebaza abayizi abakedde kubanga kibanga sinakusala buhuli nga mwenkana bwe mu kitegeeza omuzite gwenda kutumala kyentegeddemu tugenda kutumala kubanga abasiraamu abasinga bwena agenda ku buhuli nensala nga ntula mu ndalasa naye kati mukujjuza sinasala buhuli ate nga kyo kikisinga obulungi ekyokusatu abavubuka batabatudde wano mwe mulina okuba abasaale mu kuweereza ddaawa abavubuka abato abatudde wano obudde mu kyokudda ku WhatsApp kusenda Facebook osende bw'omala nodda ate ku mipiira WhatsApp Facebook n'emipiira byonna kuliko message emu obudde mbwogere ddaawa nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali ng'akola emirimu gye egy'okuliza la ilaha illa llah yakulanga n'abavubuka bato abato atuweze na myaka abiri ttiimu ye eyawandikanga Qur'an baabaitanga bakutabu lwahyu abawandiisi ba Qur'an tekwali kaweza abiri naye nga baaliwo abasajja bakulu ab'emyaka asatu ana ataano naye abawandiisi be abawandikanga Qur'an baitanga bakutabu lwahyu abawandiisi b'obubaka emyaka bateenagers 15, 15, 18 awo kwaliko Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu miaka 18 egy'obukulu muwandiisi wa Qur'an yali ku ttiimu ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eyekika ekyowaggulu Zaid ibn Thabit mvuka we Madina gyazaalwa bazaidi bali babiri babuzaabuza waliwo Zaid ibn Harithi ne Zaid ibn Thabit bali babiri bawukanirawa omu we Makka omu we Madina owe Makka ye Zaid ibn Harithi oyo ali wamanje era yali muduumizi era yayogerwako mu Qur'an falamma qada zaidun minha watran zawajinakaha Suratul Ahzab yajja mu Qur'an erinnya lye Zaid ibn Harith ye munyenyenye Makka generali Zaid omulala ye Zaid ibn Thabit ate we Madina ye muwandiisi teyali muwanyi ye yali wayirimu kuwandika Qur'an al-Karim kikyengezaako okusiiga wano ekifaananyi tebakulimbalimba kakuvubuka alimya mipiira oyo kavubuka yamutawanya ayinaga gurupu kakuvubuka yamutawanya ayogera bubi n'abantu mumuleke kakuvubuka bwanamugwamu ajja kutereera ani akulimba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulanga n'abavubuka baki kubanga ekisookera ddala bebatuufu okukola nabo tebannafuna bibamalawo tebannafuna buvunaanyizibwa bisaawa z'omwagala ajja kuzijja obudde ajja bukuwa talina renti talina school fees ettiimu eyali mu lukwe olw'okutolosa nabbi sallallahu alaihi wasallam afulumye mu kibuga ky'e Makka fetukuyita kusenguka niye okusenguka kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam kwatandikira mu kutoloka nga yeemulula kubalaba bali bagala okumutta naye waliwo oluke lw'amaanyi lwe baaluka awo afume mu Makka kubanga embeera yali etabuse nga lekyalina w'ayita abavubuka bye yakozesa okuluka olukwe olwo afume mu kibuga ayingira eddungu tekuli awo eza abiri tekuli awo eza myaka 20 bye yakozesa ng'ate abamu baana ba buwala ne bamulukira olukwe
n'atuuka ku busajja tebwamulaba kasi bamala okuyingira eddungu kubanga yalina ttiimu bbiri ttiimu eruka olukwe emwolekere mpaka kufuluma bw'afuluma ekomewo yeye eyongereyo waliwo ne ttiimu yali agenda nayo mpaka kuyingira Madina naye ttiimu yonna yali ku lukwe tekuli kaweza myaka abiri kuliko n'abakyala babiri ekyo kitegeeza ki abatuuza ibateekeddwa okuba nga baweereza ennyo obusiraamu naye bali emipiira ne bakaayana aseno ne bakaayanira maani okuva ku makya mpaka buli kanaku n'obuza maani yo yo buli kanaku bagula muzanyi buli kanaku bagula muzanyi rediyo zonna ziriko maani yo n'aseno zonna n'obuze ina abazanyi bameka abatagwayo buli mwaka buli kanaku buli mwezi buli wiiki nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam ebifo bye ebyebbeeyi ababirimu tebaweza myaka abiri personal secretary we Hudhaifata bin al-Yaman myaka 14 personal secretary mu gwanga kiba kifo kya bbeeyi nnyo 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 mu state house awo baki wakalenzi ka myaka 10 nemeka Hudhaifata bin al-Yaman radiyallahu anhu myaka 14 nga yawandikira nabi sallallahu alaihi wasallam ebyama bya umma byonna abafe bali mwasi eno namaniyo tujja kwaniriza fenna wamu omusomesa wa umma eno Sheikh Ismaila Nkata atwegasseeko era simanyi na kati okuva kati oba ngenda kwogera biki kubanga ngatandise okukankana munsabire Allah mweze tannaweza nnaku ziwera ngaakumyewo okuva ku mawanga yawadde agenze kutabaala eyo mu masengeta ga afirika eyo era bakyeriwajala nze mbewunza olaba musitula seekankata oyitafuniika oyo olina okusooka okujjuza obupapula nebabugoba n'obugoba obujjuza ne babugoba nga tomufunye ate ate nga ogenze mitiyana naye mwamufunye alhamdulillah kati ddala seekuumidde kasufu ne mpuruguma ya umma ate kirala kiki mbadde ngenda kungezaako kubanga dalusu yaffe eno ekirimu abalinzi abato bangi bonna ono batabani bange mbazaala mbalaga obudde betulina okukolesa obudde bwaffe oli omusajja omuyudaaya omuzungu yatubikka ekintu ku maaso yatuseetingira obulamu yatulaga ki ekiddako kati ate ku mirembe gino yaseetinga emipiira tegiggwa ffe twakulira nga tulaba World Cup bwe ggwanga mutuula mpaka mumyaka emirala emeka ena neno eno tournament yakaggwa eneetandika eno yakaggwa eneetandika eno yakaggwa eno yatakatakyabawumuza tournament ku tournament tournament ku tournament ffe twalabanga World Cup emyaka gyaffe twabirire mu myaka gyammwe egi kasita mpuzi ne Africa Cup ate Afrika Cup nga tebatera giraga sivi zaali ntono ne kati omuzungu yatuseetingira obulamu bwe tulina okutambulira era abasiraamu b'ekyaliwajjala mbeewuunyiza okutuuza abavubuka baana abato wano nga leero waliyo omupiira leero sande kubanga omuzungu ennaku zonna wiikendi yonna yagiwamba yiye okuva ku lwokuna paka sande zonna zonna yawambawo buli rediyo buli tivi buli mwana womusanga atadde akasimu ono kiki mupiira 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 abavubuka ababeeranga abato nabbi yabeererawo sallallahu alaihi wasallama baali babbeeyi mu kuweereza umma baali mugafo ga bbeeyi naye kati otunulira omuvubuka gw'ogamba nti tumufuule imaamu nga tekisoboka aba agenze kulaba mipiira tulina bwekimuweerera tulina bwemutandikira agenze kulaba maniyo ate bo basamba buli wiiki buli wiiki balina okusamba n'obuza bba batawumula bakikulaki Hudhaifata bin al-Yaman yakwasibwa ogufo ogusava myaka 10 era wano wetusomeseza abantu baffe netubagamba nti okukkirizanga ensi okukubuzaabuza omwana watandika okwonooneka mbuka buvubuka
abazungu bagenda batulimba limba ntwalo kibetaka abuvubuka omwana batawulira bakadde be ayagala kuba kuba ayagala kuba samba kati nga n'omuzadde bamugamba nti aye gyemyaka tomusa kunyumaanyi kabuvubuka ya mutawanya badira emyaka bamalayika batandika okuwandika ku muntu byakoze ne bagituma kabuvubuka tayagala kusaala kabuvubuka addamu bubi bakadde be kabuvubuka akumawo kiruwa inaga gurupu mwana wa buwala kabuvubuka kumbe bamalayika bamutonyeza era ku yawmul qiyama togenda kugerayo kabuki tibaki zine sura zaakuyitako zino zonna nti wallahi yali kabuvubuka tekigenda kukola esi ansa lwaki abazungu batutega akantu ako bayagala omuntu ono atandike ofuna practice akubanga jjukira nti omuvubuka ku myaka gyatandikira okukolako efujjo aba anaatira okweyawula ku bakadde be atandike okuba n'ebisumizi bye mu nsawo bo bayagala atandike practice eno agende okweyawula afune akazigo wapangisa nga programu azimanyi kubanga badde aziyitamu eri naye nga bamulemesa abadde aziyitaayitamu nga bamuyombesa kati kyate tekyali amubuuza lwaki oluddeyo akatego kalabye akanyebo kalabye kubatego sisirwa kugenda mu maaso ngaoli kubwongo bwange onyoolanyoola yaŋŋabye mugende mu maaso tewali buzibu obuzibu mbulaba nekira okuyumba n'abakamera abo nnyo nyomba nnyo nabo nze nasoma kamera amateeka gaayo anaakwata fenna yatusookawo n'atereza ebintu bye alimu kutaataaganya anaakwata fenna kati ayinza ogenda okulayira ng'akomawo bw'atakomawo mbawo omutwalo olunaagira n'omulala mpaka ddi naddala kati fe abajja emisomo mu mutwe bulwayita wano aba atwala bwongo bwange kima sigaye nti agenda kudda tuli fenna baddire omwana waffe abeere nga atandika okufuna training ng'akyali mu mikono gy'abazadde be agende okufuna akazigo wapangisa nga bye yabiyitamu dda awo gwe gyabagire Usama bin Zayd oyo jeno ku myaka 19 egy'obukulu nabye yali amaze omukwasa okulembera ejje lya umma 19 naye nga bakulembere bamanyi mulimu bajjeno Umaru ibn al-Khattab radiyallahu anhu bajjeno Ali ba Khalid ibn al-Walid nga bamuzaala ali bali basajja bakulu nga bamuzaala tayimuzinga firi agaa nti oyo Usama bin Zayd 19 abakubanga yalimu kabuvubuka ayogera bubi n'abantu ku kyalo talina mpisa mbukabuvubuka yandibadde abawa ebifo by'ebbeeyi yandibadde abibawa 19 nga yakulembera bajenera bakulu mu umma abaazirwanako nga Usama bin Zayd ate nga musajja muddugafu kubanga Usama bin Zayd yomu ku basahaba abasajja abalina omusaayi oguva eno waffe babilaali bin Rabah radiallahu anhum jamia obubaka bwange bwenjagadde ogezaako okutuusa wano bwe buluwa abavubuka abato muve mu kumala ebiseera byammwe mu gantuntu agatagasa fi duniya wal akhira tebikugasa ku duniya tebikugasa ku akhira essimu yaffe eno gy'olaba nga bw'ogiraba wa allah yajogerako mu quran alkarim eno essimu nga bw'ogiraba wa yajogerako mu quran alkarim naye nga tajogererako mu layini ntuufu wabula layini yatuwoninga يتقامب الله تبارك وتعالى من القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم
ليعلم الله من يخافه بالغيب يبانجي مبكر إذا الله عند بجزء ساعة عند بجزء سنين قالوا زمويز ونمي كونوا جموي سبب النزول الآية يسونا الله تبارك وتعالى في السماء تكذب نبي محمد صلى الله عليه وسلم نتيمه يبسج عن قلنا أنا يجي أيوري كده مكة نبى abasajja wa Quraysh abashiriku ababeeranga mu Makka ne babagana nti mujja kuyingira wano nabi wafuna amawulire ago n'asalawo abeko waagumba bakube tenti bagira batuulawo basulawo nga bateekateeka ekiddako we baagumba bayitawo Hudaybiya akatundu ako baketa Hudaybiya we baagumba naye ate ekyali ekyali kye baite bategedde bagi ndo kwetegeza oluvannyuma nga game park nga bagumbye mu game park kitegeeza ki bisolo bakubyezi tent bakawumulidde abatunudde tundeko kumbitabo n'oba Islam mwasoma ku treaty of Hudaybiya endagaano yawa fetuyita sulhul Hudaybiya bagikolya mu katundu ako naye bamulubali abantu bano bali bagenda kukola mikolo gya umra jukira nti abantu belidda babanga bayizi ng'oggyeko gino emirembe Allah gyaleese egyaffe edda okuyiga was the order of the day hatta ne bakabaka bayiganga ng'okuyiga kyekimu kubiraga nti oli musajja maka ate ebintu ebyo byabafuulanga nga balamu nnyo abedda babanga bayizi yinga butayiga abantu banali adde ennyama waka zijja wange yali muyizi muleke emburu National Game Park yali musajja muyizi kyokanga mateeka tegakkiriza kuyiga mu park ye ataa kulaga nti ayiga mu aye tuna kyojja mukola edda okuyiga yalinga program nkulu kyola ne Quran Alkarimu eyogera nnyo ku site okuyiga kukulu nnyo mu busiraamu era Qur'an yakulwako nnyo kulwaki kuli mushiriki atagambika kyola yakwesibako nnyo okuyiga alambike ajemu shiriki oyo naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam amalufulumya etteeka nti abange te tugenda kugumba wano olwokwe okwogeregazanya n'abasajja twogeremu tulabe ki ekiddako jukira nti abasajja abayizi ate obasembereza ewali enki ensolo Allah nabaga nti kabatanda ya ayyuha alladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd abangi mu abakiriza Allah agenda bagezesa n'ebyokuyiga tanaluhu aidikum nga bulijjo ensolo gy'okuba mu ttale eri ensolo gikwata n'omukono gw'oti eri ku tenti yo akamyuka lyawo ku tenti kubanga bwogenda mu game park ensolo ziba nyingi walima hukum obanga nuka sukoti fumu nga todduse okafumite ni Allah biganye nakuwa nesonga lwaki abiganye liya alama Allahu man yakhafuhu bil ghaib Allah tabarak wa taala kumanya bani abana mutya mukyama kubanga bashaba bazukanga ekiyonga yagala kungumula niye tuli mmaji wa tent ye nga kamyuka lya wallahi nga tuli amulaba Allah nga yamulaba tena kakwata yesimu eno otaddeko MBs otaddeko Wi-Fi oguddewo Google biki byogenda okusumulula kati nizo nozi tadde wansi teri akulaba bifirimu bya buseegu liya alama Allahu man yakhafuhu bihi balla tu esimu zina alabe bandi banamutya mu kyama ali eka mu rumu ye bikiyo bikula tanaluhu aidikum lugalo boti niyo kuona wali bobango tudde mu rumu yo noba ku yagalo kubikula mu simu manya Allah akulaba manya Allah tabarak wa taala akulaba liya alama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi byotaddeko byonna
abamu banne nassaamu ebiwaya nateeka mu matu bano baleme kuwulira byawulira ebikyafu Allah tebamulimba batyo yabiwulira era abiraku essimu zirimu password olw'obukyafu obungi obuli mu ssimu yo atya singa munnagisi agisumulula gyalaba ebikyafu n'asiba password Allah tabaraka wa ta'ala teyetaaga password y'okumanya biri mu ssimu yo teyetaaga patana yo teryaganye okusiba patana ssimu yo teryaganye teekamu password neemanya nti ebifaananyi ebiri mu ssimu muno ebividiyo ebiri mu ssimu muno Allah abisiibye Allah abyagala essimu Allah yagitulisa nga kigezo kulaba baani anaakwata olugalo lwe n'anyiga ewali yirimu anaakwata olugalo lwe n'anyiga ewali obukaba n'obuseegu wabula obutonde bw'omwana adamu bubwatondebwa ng'ayanguyirwa nnyo ayanguyirwa nnyo kunyiga wali buseegu ewasinga obwangu jjukira nti abatusetingira puroguramu zino eziri ku masimu bayudaaya nebwogenda bugenzi mu ssimu mu Google n'ogamba nti kati nga aya gye tusomye nti ya ayuha allazina amanu la yabluwannakum llahu bishaii min assayidi n'ogiteekamu n'onyiga enta bwamunogikuwa akuteerawo nega nti osobola okulako ne ku bino ng'ate tebina kakwate na aya buseegu kyetugaanye osabe aya netugikuwadde naye ne bino osobola okukeberako ko n'abiyiwaawo wabbali akyuse tayimingi yo kubanga singa kakutanda n'ova ku focus yo kukyebaddeko n'ogira nti kunkoneko wali todda ekimu ku bintu ebitumalira obudde bwaffe simu omulembe guno kyekyo kyasira okwebwa obudde obulamu bw'omwana adamu olwaleero essimu tugiwa obudde bungi nnyo bwe tutabwa kirala kyonna singa tukwata obudde bwaffe bwe tuwa essimu mu lunaku singa tujjako haafu ntugiwa Quran haafu nekitegeka essimu tugenda okumalako omwaka gumba haafu ezi bwe tuba tulinako obubeezi just haafu y'obudde bwe tuwaffe essimu n'obutoolako n'obuteeke o Quran mu mwaka gumba haafu ezi wano singa banoona twajjule ba haafu ezi bere essimu Allah ajogeddeko mu Quran ayagala kumanya nti bwoba okutte essimu n'olugalo lwoti ogenda kupeku ogenda kutachinga kuki anti za touch screen touch kati na uliyo jibaita nyondo touch oba ifana nete liya alama Allah man yakhafuhu bil ghaib Allah gala kumanya obono mucha mucha esim no mugira ba nam ehete sanyu eyanguye mirimu buli kimu kyanguya sindika sente o receivinga sente kukiyama yinza okuleeta maziga kakasa nti essimu yo essanyu lyekuwa mu duniya ne kukiyama egenda kuwa ssanyu litya waliwo abakozesa amasimu gaabwe okulwanyisa la ilaha illallah ngaakozesa ssimu ye okulwanyisa la ilaha illallah abamu nga tamanyina kumanya nti alimu kulwanyisa ddiini ye ate abamu ne bakozesa essimu yaabwe eyo okusaasaanya la ilaha illallah kati gumanya wogwa waliwo abakozesa amasimu gaabwe okusaasaanya kalimatullah la ilaha illallah ne baba bakikozesa okulwanyisa la ilaha illallah ddi biki byoweereza banno biki byosheyaringa sooka weebuuze kano kensheyaringa ku gurupu obe wa mukwano gwange eddiini ekakkiriza obeekaga bw'omala okumanya ng'omanya ekiddaku omanya nti eddiini ekagaana n'okasheyaringa oba olwanyisa la ilaha illallah kakasa nti by'ogenda okusheyaringa by'ogenda okupostinga by'ogenda kukola ki byonna ku gurupu mukwano gwo kiba kakasa nti eddiini ebikkiriza kiba kitegeeza ki ojja kuba oyambyeko okuwoleza la ilaha illallah ng'omusomo gwa sheekhe gundi nga Quran ekyokuyiga bwe kiti
sosi kusesa bantu byabusego byabuwemu okuweleza ekifaananyi ekyobusego ku gurupu buli akitunulako ofuna omusango gurupu erika abantu 12 gurupu erika abantu 12 ate nabo bagenda kwongerayo buli akitunulako bwati ofuna omusango era bwe ntwalira omukisa guno okutegeeza abantu bonna baweereza bu videos obulaga nti wane emize gy'obufumu bw'ekikulu ekimu gyayingira wano ne kakutanda n'okwongerayo ofuna omusango kubanga buli akatunulako tetuna katunulako ekisooka buli akatunulako mufunako omusango olina kadi liitinga there and then ekyo kimu ekyokubiri n'okubiriza no yakataddeyo nti akakantuddayo kasaasaanya buli akatunulako ofuna omusango kubanga abantu bali bukunya buli nga bw'olaba nti bw'oweereza oba ka kiripu ka sheikh nga alina kyasomesa buli akawuliriza ofuna empeera buli kagwa mu gurupu erika abantu 200 bonna ne bakawuliriza n'ofuna empeera nabo ne bakwongerayo mu gurupu si zaabwe endala n'ofuna empeera n'ofuna empeera n'ekikyamu bwe kityo bwe kiri jjukira nti tayimu etuuka nga lukyakirinako buyinza bukizza nga kitolose nga ne bwodiriiti nga wano kigenze bamaze dde okifuna buli anaatunulako simu amakulu obeera mu nnyumba yo nga weetuulidde awo naye ng'oli mu kukola mazambi noweereza eno kakasa biki by'oweereza simu simu egendo tukubyemigo ku kiyama nze naawe egitagambika twegendereze nyo ye nno ekijja nga kavidiyo ka sheikhi omu ku masheikhi waffe batusomesa mu ggwanga nga yaseeredde ha baseeka bammwe nakugamba wanuzi wallahi lujo mbagamba baseeka bammwe balabi kyati abadde ki tonakafuna kankakuweereze kankakuweereze إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. الله تبارك وتعالى يقول لك بالسلام أبغى لك ساسا يقول لك مبكريزا كنا قول لك بكم السلام يقول لك ساسا يمانغو مانغو أكاكو بكم كريزا مسلم نعم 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 لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. الله قال أنت أجنب بابو نريزي بابو نريزي بيروما. إتسوكا نوكو الدنيا. سوكا نبابو أمو. بابو نريزي بيروما. ناخيرا وليو. مسلم منو كبانغا سيريتي. تموبيكي لي. تو يوغرا يو فيديو جيس ديريتي نجي. نوري مغامبا جيتادي يونتي تسيمو لي. بابانغا مسلم مسلم وفوا بريجو باتوغامبي. بدي أتو مسلمي سافوا أمما. Kubanga abasomesa bola abatusomesa yiri mu bantu siba malaika asobola okutereeza leero nkya n'asobya oyo si malaika n'olunaku n'olu enjawulo wakati waffe naye ntono naye wallahi twabagamba dda wano baseeka bamebona nefunga muntu wakanya katika tumuwanike mumulabe ku social media ne bawanika mudakiika 5 akalabiddwa 8 gy'abantu naye nga guwakulembeddemu oyo muntu kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qala man satara musiliman satarahu llahu yauma alqiyama nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam abikirira omusiraamu ng'amulabye mu nsobi n'amubikirira naye allah agenda mubikirira ku yauma alqiyama ate nga twetaaga nnyo okubikirira kwa allah nga yatubikudde wano oyinza okukakana nga teryayingira mu muzikiti awo naye atubikula bwati bakwata bukwasi mugu yaddeyo yakola kino nekino oyaddeyo akola kino nekino oyaddeyo osanga masijidi nkalu kwati tumiridde bulungi shekhe gundi yakoze omukolo negumuseererako muntu naye eggwanga neriwuuma lyonna mubikirire tusaasaanya obwo obukirabye alhamdulillah kalasigenda ogambe eyiye
nyono na yongirayo noli na yongirayo noli na yongirayo okubikirira omusilamu kya mubukiriza kubanga nanke nyini ayagala omubikula nange Allah nabi ambikiride nkyafunye bufunye mukisa nambikirira nenga nange yambikudde nizo utadayo kuyita mu kibuga mubikirire okujjako eyebikudde obusiramu bwe tugamba okubikirira byoyo yebikiridde naye ebikula eyebikula yaluwa anyumya n'okunyumya abakyalo balaba bagenda basatu abo nti onasimbi nayambadde redio namumala kakati oyo wakati gwenziraku naye naye tutandiza okukanya yenyumya n'okwenyumya nodit omwenge guno nagunywa neguno kati ekikabu ekiti kyesinaakunywako kyokka yeyisima ekikabu ekiti sinakinywako kasita yebikula naffe tumubikula naye bwaba nga gezizaako okuba ngaakuuma naye ng'aseerera lwe tuba tumugwikiriza naffe tunomubika ndi kusimu kali osanvu byo byonna yenna simu omusajja yatukolera omukutu gwa Facebook omu abantu bakyasinze okuba ab'obulabe ennyo mu nsi yonna yeeya Facebook oba tonnakimanya omusajja yakola omukutu gweyeta Facebook yakyasinze okubeera ow'obulabe mu nsi yonna ku lwaki abba obudde bw'abantu Facebook ke kantu kogendako n'okwesa 1 hour ng'olaba nga 10 minutes kubanga gy'okumukusenda gy'okumya okunyumirwa buli w'osenda byongera kuwooma 1 hour neegwa wali naye ng'olaba nga 10 minutes amakulu tonnakoowa yasobola okulya 3 hours naye nga byonna byonna byakulaga ku Facebook byonna tekuliko kikyo neki tekuliko kikwatako neki akulaga byabalala omulimu gwa Facebook kukulaga byabalala omuvubuka omuyitale avuga Formula 1 yaguza amaka ejinti nebagateekawo kati bikwatirako omuzanyi w'omupiira ow'ejindi akyasinze okuba omupiira mu nsi yonna yaguze mmoloka kikabu eki ffe tunonyeza capati jama biri supu kubanga bateekamu ebijanjaalo siziweza teekamu capati biri ne supu w'ebijanjaalo waateramu ebijanjaalo kwengeraku nusu lunaana ŋenda tubijjaku ne bakatuma biri bakaita batya biri supu capati biri ne supu amawulire agakukwatako ggwe tegagendera ku Facebook togenda gasangayo tijajjawo yafudde Masaka abagateke ku Facebook nga gakimakoki kojjaawo oweruweru yafudde bagateka ku Facebook obudde bwaffe buggwawo tulaba byabalala omuwala sereebu abeere America yavumye omuwala sereebu abeere South Africa nosobola okutekako ka video n'owuliriza ebivumu byonna anti olwo kasoogira bwoti zibo ntabula mbadde manyi ogamba nti tuli fena nassaako ka vidiyo naawuliriza ebigambo oli byakozeseza ebyempisa embi namala n'oli naamwanukula naye naamuwuliriza kati naajajinga nti ono yasinze okuwomula okusinga oli e Facebook yekulaga bitakukwatako yekulaga bitali bibyo neekulira obudde nebumalawo abaami bo omulimu omukulu ku Facebook ogw'abaami olaba ku bifaananyi by'abaana bali nga bambadde obugoyegoye ogwe gwabwe era bwaba asinda naasinda namulaba nga pozinga masoka alwawaako mugimu ku mikutu gye baatukolera giwerako Twitter simanyani Instagram tokotoko twala tugende owa Facebook yakyasinze okuba obulabe nensi tukimanyi atuliira obudde bwaffe bitagambi ofundako n'owa WhatsApp
الحمد لله به نستعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى أرسل سيزا وكباكو بتجوكانيا ندلاكم مرمبه قنوم ديني أفه وكسينجي لدلاء مسائي متو أباش عروزة أنت سيمو يروبالا أتو سيمو سيأكوبالا أتابوبالاس وابوليدي كما زامبي أغتاقامبيكا جتوكوام نغاقوتو ويكيندرزا وغاقوامو ولمبوبو ننغتوماني نغاقو سيمو ebigambo byange byensembyayo kakasa nga tonnaba kubaako ky'opostinga ku gurupu ewa mukwano gwo nti okifunamu mpeera singa akiraba singa akiwuliriza bwe ziba teziriimu mpeera kyesonyiwe kireke kiveeko kakasa nti ky'ogenda okuteekayo okifunamu empeera olwo nno ojja kuba ng'olabikidde mu kukoleza eddiini y'obuyisiraamu okuweleza eddiini wano ku muzindaalo oba okukola daawa siko wano ku muzindaalo wokka we tutudde wano kulimu departments nyingi wali abakozi ba daawa nga ba ku muzindaalo wano tutudde naye waba watalinnyawo wano naye nga mukozi wa daawa lugulwe nga ye waawaleeti kati mulowooza pulogulaamu zino ne pulogulaamu eri wano bonna bonna bagitaddemu omukono bagenda kujja wa nedda si bonna nti bajja wa abajjani wano bwe batono erimu emiteeko waliwo abatalinnya ku muzindaalo naye nga musomesa wa umma ow'omutawaana nga tumwetaaga awo nu aba wariti nga ye gwe gwa wariti waliyo abamanyi pawa nga ye mwetalaawo leeta esefuliya muleeta omuceere kakati wallahi nakati nga ye wamanyi pawa era kyebudde tugamba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yalinga akola daawa yakulanga n'abavubuka bato ne bagende nti bakwata nga mizindaalo baali bamaani pawa baali bamaani pawa era oteekeddwa okulaba ng'onoonyawo wenyiga gwe kennyini weefeeko olabe nti nange ewa allah tabaraka wataala ndyanjulayo ki mu daawa activities bino ebyaffe ebyokukwata omuzindaalo tewegeeza n'owerijja ku bino bino bya bukugu olina okusooka okuteekayo emyaka ng'otudde mu maaso g'omusomesa bino tebabibuukira era ababibuukudde bonna batugoya bugoya kugoya bugoya umma kwogera bitakwatagana ogwomuzindaalo tebagubuukira allah waffe tabaraka wa taala atunyumiza ebyafaayo mu Qur'an al-Karim ebitagambika nga bwe tulabye ekyafaayo kyesimu mu Qur'an tiyagikoonako naye nga sitagikoonyeko direct naye ekyokukola daawa ku buli omu kirabikira mu Qur'an al-Karim bwe tusoma ku kyafaayo kya nabbi Sulaiman alayhi salaam nefulungu lye ekinyonyi mukimanyi ekinyonyi wadde okimanyi nti allah yesiza ku kinyonyi kingidomu namba nesiramuka neva mu shiriki netola shahada kinyonyi inni wajadtu muraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay walaha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum shaytanu amalahum fasaddahum ani sabili fahum la yahtadun ekinyonyi kino wekyala abantu bali nga basaba atali allah basaba njuba bavunnamira njuba bashiriku nekidde wa mukama waakyo nti nsanze kingidomu eri eyo esaba naye mu byonna ekinneewunisiza tebamanyi allah tebamanyi allah bavunnamira njuba amakulu tubayambye tutya abantu abo tubayambye tutya abave mu ebyo mulugenda kubuukya nabiyullahi Sulaiman alayhi salaam namugamba nti mukulu fulungu ategedde ntye gwomanyaawo gwowalabyewo kankuba ebbaluwa ebayita erilailailallah allah nayisiza ku kinyonyi amakulu ekinyonyi kyakola daawa abantu abo
n'omufuzi waabwe yali abafuga n'abagalagala ba kabaka n'abazaana be naki bonna ne batula shahada. Amakulu daawa si buli omuntu abeera ku fronti waba abeera ebbagi kati Allah yisiza ku kinyonyi era abamanyi batulaga nti eyo aya etegeeza nti bwe kiba ng'ekinyonyi kyalabikirako mu daawa era nekuyisirako ensonga nyingi nze nzaani nze nalabikirako ddi mu daawa kinyonyi. Amakulu tunakufungiza naye tunafungiza tutya na tuli mipiira tuli mu Facebook kubeera ku tokotooko obudde bwonna ne bugwawo alaba TikTok okuva buli konna ke bataddeko bonna mala bumalayo era amanyi akasembyeyo okukako amanyi akasembyeyo we yakomye olwo nfuna bikadi muda gyokoma okusembyera Quran al-Karim gyokoma okusemberewa Allah gyokoma okubeewala ne Quran al-Karim gyokoma okubeerewala ne Allah tabaraka wa taala. Tugenda mwezi gwa Ramadan al-Mubarak guli mukoona naye twakozeeko preparations za Ramadan twetegekedde omwezi gwa Ramadan wano Allah bateddewo obwaguuga bwa masijidi okakasa nti eterawo yayonna tunajjulawo wano okuva ku lunaku olusooka mpaka olusembayo ebimu ku bitulemesa okusala eterawuyi eyo mu busunna naye ku mazambi ge tulina yandibadde ebira na wajibu singa tugenda ne twetunuuliramu bwe tufaanana eterawuyi eyo egenda kudda mu kifo kya wajibu kubanga Allah tusonyiwa wala n'atusonyiwa amazambi naye nayo omuntu kati amazambi etandika olwokuba tuwali kuteekateeka ha kakati wiki ejja katandika eterawuya basooke malekola wiki eno yonna wiki ejja ntandika eterawuya wiki ejja egenda okutuuka ngaakasenyiga kamulumbye kaze n'omusujja ati nayo neefa naga kansooke neetereeze bwe naaterera ndyoke ngene mutalawuya agenda otuuka mweddako ate afunye safaari lamanzani neemuyita mu ngalo ng'afunyeyo nnyonta na njala bannange omuvubuka omuto toyina sukaali toyina puresha oŋŋamba otya mutosobola kwemyala akakumi n'emu omugongo tegukuluma ennyingo tezikuluma oŋŋamba otya tuyinza kumira jjuzo emu yakula terawuya ekooya basima biwanvu kwejo emyaka ate bw'amala omusango kudduka nga laba mupiira waliwo tivi ze batunda ku maduuka mubamumbe nga bayimiridde eddakiika 9 ate nno siga nti ayimiridde akukinadde ali ku butoyizi buno obugeri bwati asobola okulengera eri eddakiika 9 naye ejjuzu ya Quran egi yabikooya mutabani kankubuulire bwe kulema kwejo emyaka toligisaala mu 6 mu 7 nga sukaali ne puresha bikuli bubi togenda kugisaala kubanga oyagala tuyagala bw'oyingira ataano enkaaga ga sukaali ne puresha bitandika okukola ki okukwata mugongo gunnuma magulu gannuma magulu gazimbye byebiddako naye kati toli oli healthy 100% terawuya emenya kati emyaka gye egy'ekivubuka gikugasiza omuvubuka omuntu omuntu terawuya alina kwefuumula bwefuumuuzi talina nakuwulira muwadde naku ekyokubiri Quran tulaba nti tuli bannaddiini nnyo singa bagattagatta n'ogattagatta ebitundu byonna byosomye mu Quran omwaka mulamba biyinza okuba tebikola jjuzu nga tebiweza jjuzu emu omwaka gwonna nibo bigattagatta tebikola jjuzu naye Allah atusaasidde batuleetedde hafizu agenda tusomera jjuzu egyegi emu emu buli kanaku ffe tuwulirize ate nawo tetwagala kubeerawo Kurani gye tutamanyi tetusobola kugisoma yatulema ate n'ogiwuliriza nag'okugaanyi bwe beegaanyi okusoma kangiwulirize kali Allah ndi mugamba yannema okusoma naye buli mulamanzaani nawulyanga ejjuzu nki emwemu jjuzu nnamba ejjuzange 20 naye nga nnoonya jana
naye wapi Kurani tetumanyi kugisoma kyokka ekinneewunyisa bwe tumaliriza okukola ebyo byonna byonna ate nga tugana tuli ku nkola y'abatusooka w'abalongoofu tewaliyo mulongoofu n'omu baatusookawo yeeyisa bwati ku Quran daliyo mbu omwaka mulamba bw'ogattagatta byasome tebikola jjuza emu nga bamalangako buli kanaku munaku satu nga gimazeko bbiri hajati abatusooka w'abalongoofu tugana nti tuli ku nkola yaabwe nga tasooka kuba nti omwaka mulamba bw'ogattagatta ekitundu kyasomye mu Quran tekikola wano jjuzo abadde nira manzani tufuna mukisa wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima yuridu allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa izitalawiya ziramanzani nyonjala nekuluma enyota nekuluma allah yabitutera utusonyiwa enjala bwekuluma ennyo allah talina kyafuna enyota bwekuluma ennyo allah talina kyafuna gwofuna kukusonyiwa amazambi gali amazambi guwa gakola enjala ekulumemu nenyonta netalawu yekuhoye agakusonyiwe kyekyokka kyayagala nti wallahu yuridu an yatuba alaikum ye allah rujiwa tauba rugudde mujje basonyiwa bimusobezza naye wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima abaagala ebiduniya bino n'ebinyumo byayo obuli tebabukozesa mvuka akulaga nti akooye terawuya tulotondi bubi ali nasumulula emipiira ku tv niyebaka munaana yadduse mutalawuya mbu akuloto muli bubi olutuuke waka ngaasumu abantu bali mu dua olukunuutu bayi allah tusaasire tusonyiwe ataddeko tv alaba bukyala buyimba nga bwambadde mukunya wa khuliqa al insanu dhaifa allah tugeye nti omuntu namutonda munafu tojja kusobola kwetika mazambi akukukiyama mangi genda enjala ekulumemu nenyonta oyimukeko nekutala wuyambi kusonyiwe ngenze kulaba mupiira nze ndi imamu najja nankumbi naye waliwo omulamanzani owedde bandaalikira nawo nti enkya togenda tulaba mutalawuya oba waliwo omupiira gwali gwaki nimbabuuza gwaki bayinza okunteeba nga siriiyo kyokka omupiira gwayogerako guli mu bulaaya yaali wano era ngenda okukeera enkya kujja kujja mutalawuya nga haafu ya masiji tezze balenzi bagenze kulaba kiki mupiira ate bagenda okudda nga banakuwavu baakumawo banakuwavu nga bawotose ate nenjala ebaluma kati bagatta bibiri mbabuuza kiki koki kyatukoze kati osusayo otya gundi bandi badde asusayo gundi ono gundi onanyinga ono namuleebeeta leebeeta wano balinga ebabinyumyamu aho osanga omuvubuka omusiraamu ng'anyumya ebyemipiira ng'abakuba mumanyi wa irimu singa ye mufuti wa uganda ng'amanyi amasiala akutottolera akawonvu n'akagga mu kapiira nga singa obuwunga obwabutadde mu irimu yandibadde wa mugaso asooka nayogera olugobo oluzibizi abazibizi bokka kati najja mu senta simanyi midfield nanyonyola midfield noga subhanallah ono nga mumanyi kati nagenda kubatakazi zebira mbavubuka ndi wisomesa bavubuka bato naye ng'owulira amagezi gokka gakozesa gakikugu nnyo nnyo noga nti ono singa yateekamu fiqhi oba hadithi uma yandibadde eganyire naye namaliriza ebyo byonna byonna ayogedde amalusu gamuwedde mu kamwa nga talina kyafunye si sente si mpeera wa allah si kiki wandigambye ndio akimwogeza bino afuneyo kamuwogo naye nako ani akamuwaayo bali abasajja bayogerako sente ze bafuna ewiiki egi ensufu gwewali mba wa buseera sente zafuna wiiki nazikuwa otulinnya ku mimwa just week age naga ndo musala gwa ngwa week ngufu wadde Allahu akbar yudde yokulebeka ko ku muzikiti ngo chima moji kubanga abantu bafa bajja ku muzikiti era yefe engato za mutalo gumu kitundu ebiri ayambala engato ya milioni munana nga chima chiku muzikiti tasha jawu sikira si engato nangi bajja kuzibba
zibula kibanje ngatto obugatto malirize ebigambo byange nga nkutisa abavubuka baffe batabani baffe okwedengendereza obudde bwabwe balimu kendeza essimu kendeza Facebook bono ejja kutawanya okusooka okugijjako obulamu etawanya naye bona ogenda okimanyira atujja kizuulamu emirembe era singa tayimu etuuka n'ogiviirako ddala ojja na kunnoonya ompa ekirabo oŋŋambe nti wanzijja mu lunnya gye nalinnagwa nga simanyi kubanga tirina mugaso okugjako abo bagenda okiganyirwako mu irimu nga bagenda ku mikutu gya bamasheikhi kubanga kuliko emikutu ku Facebook nga gya bamasheikhi kuliko elimu yokka era tulabye nti weegendereze by'okositinga weegendereze ekitalimu mpeera ekitalimu mugaso toweereza toweereza bwe kijja nga kigenda kuswaza busiraamu oba kuswaza musiraamu muno tokiweereza almusilimu akhu almusilimu innama almuminuuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum musiraamu muganda wa musiraamu lwaki osaza musiraamu muno kaate wabanga musomesa wa umma atuluka kati bwako nnyo mu difending omuyambako sheitaani erimuleetera bizibu kubanga yo sheitaani yagalawo nnyo awo nga bitabuse sheitaani yagalawo nnyo then nenkonako ku salaatu taraweehu wal qiyaam wano mwenna nga bwe mutudde wano muzikiti mba mwina okubeerawo mu taraweeha mpaka lwegwa sirabawo n'omugo ŋŋamba mbono ganyegenya aluwa yonna laka kumi n'egi zeeke wali okusinga okwebuzaabuza nodduka nkooye ŋŋenze tulo tunnuma kubanga ate obanga tulo tukuluma kiba kitegeeza tiweetegese omuntu anaasala salaatu taraweehu atandika misaana okukiteekateeka misaana era nga mu yonna yebakako emisaana okusevinga amaanyi ganaakozesa ekiro katono tweba kakingi kaba katono dakiika nga asatu allah yakula otulo twemisana wewebaka eddakiika asatu emisana obanga ebasa essaawa esatu ekiro otulako tungi ekiro noba fresh okusala obulungi etalawiya olina okwebakakoko emisana bwewebakakoko emisana omubiri guba fresh nosobola okuyimirira obulungi nokwata salaatu tarawe n'okubeera nga tuli friendly n'imamu waffe atusaaze talawiya manya imamu katuli mujuzi yakumeka suula ki naye gwe okimanyi nti imamu atusaaze talawiya aba mu bibye naffe nga tuli mu byaffe geogera bugizibu oti kuba tugende oba tuliwa oba juzi yakumeka oba suula ki teri amanyi mubuuze tuli mu suula ki juzu ki suula yakumeka eyo etawiya birimu bulamu naye eriddaalu nnyo tugibeeramu nga oli ajja buzzi lugusa luwalo okujjaku nga bagembe jahannama tiaha ayogedde ku muliro awo kubanga fiwane waffe sulinga bawarabu nti imamu asobola okusoma ne bavamu n'amaziga kubanga byebasoma ababa bitegeere jahannama yasulawunaha fabiisa alqarar yoli aba ategedde byebogerako awo fekati jahannama yasulawunaha fabiisa alqarar otegeramu eki jahannama akukategeeza muliro ebisigadde tumanya nalabako omugenzi sheikh abdul hakimu sekimpi allah musaasire nga musalaatu taraweehu agezaako okusiga ekifaananyi bwe musomye leero kati olwaleero tubadde mu salaatu lhajji yogerako hijja amateeka ga hijja aya essula eri n'empapula ttaano nga tusigirako abasigira ekifaananyi obuntu obutonotono dakika nga 7-10 etalawiya neewooma kati enkya tugenda kuyingira sulatu gundi eri ku nsonga gundi ne gundi omuntu naakumawo enkya nga amanyi wetulaga naye kyolwakuba ekikya bayimamu baffe ebalina okitukolera naye imamu mubuuze enkya tusoma juzu ki yakumeka sula kinaki si kujja buzi kubeerawo ebyo okubikola tekyetagisa nnyo oluwalabu waliwo yaŋŋamba gweoyogera ebyo mu masomera mu islamic schools ekyo sikyegaana
naye ebimu tebyetaagisa nnyo luzungu, tebyetaagisa nnyo luwalabu. Abo bakyala abo balina obuzannyo bwe balaba obw'abazungu, ng'akazannyo kali mu lulimi luzungu naye nga n'empisa ebintu yagituukamu naye ng'abitegeera era nga tayagala na kasubwa. Naye ng'oza kiva ku ki? Aba akalinako omukwano, aba akalinako omukwano. Nga ne bw'ogamba mwogeremu naye wano mu luzungu tatambula, naye ng'awulira olwabali oluyita mu nnyindo. Jukira bali balufumiza muno. Mukwano ne Qur'an yetaga kiki? Qur'an yetaga kiki? Mukwano. Osanga bagamba kakati nze nandyagadde osoma Qur'an ne sibitegeera nandyagadde. Qur'an tebasika kugitegeera nga bagisoma. Olina kusooka kuyiga kusoma, eyo phase number one. Olina kusooka kuyiga kusoma. Yayagala abitegeere nga tanayiga kusoma. Oyo mwana we bwomutwala ku ssomero asika kubitegeera nga tanayiga kuwandika na kusoma. Nandyagadde nnyo ogisoma naye sibitegeera. Sooka oyiga okusoma phase number one. Okwate phase number two. Kati phase number three tutandika okukola ki? Okubitegeera. Bannaffe yayagala kutandikira mu kubitegeera. Nze bwe nsoma sitegeeramu n'ekimu, nandibadde nsoma ate nno nga bayivu bakulu ne PhD bazirina. Totandikira ku phase number three. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت وارزقنا الشهادة عند الموت وارزقنا الجنة وملكا كبيرا بعد الموت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.